nari ngenzeke wakakande wanika. Okay, om babiri basatu banabatanu mukaga musanvu munana papa za zanyonga ino kendeza alo no busungu obwekisiru wewe busungu obwekisiru yakoze nayo gera ku munne nga afudde bintu wetu yakufia kati kale kati yage kwamba demulwanira bachi mubadde mulwanira bagoberezi kati yabagoberezi yabakulekede kati yafudde katulabe gobono juza. It is a final channel B in the know. Pastor Jackson Ssenyonga ebintu bikyamujira bubi. Abasumba bakozemu kakiriki bonna ne bamu isolating oba kibagamba isolating someone ne mumwewala oba ne mumwe kutulako simanyi benyinza kinyonyola olwensonga abasumba bano bonna babadde balwana neyiga kuva ku ntandikwa nga balwana naye yiga olwafudde Ssenyonga nayagala okubeera nga yafuuka sita afuuke sita naayita press conference awo nayogera ebigambo biyitirivu nabibawa. Abasumba bonna kati bagenda bonna bagendayo ku chachi ewayiga bonna bonna ne babadde tebakkiriziganya bagendayo ewayiga ne basaasira ku Pastor Jengo n'abagolobezi ba chachi eyo ne balaga nti tetuli bubi okujjako oli omuzajja omu simanyi oba Ssenyonga anaatende waliwa n'atuuka ogenda naye okwenenya naye kansooke nkwe akatambi kano nga Ssenyonga ankulage ku ntalo za Ssenyonga even before this one. Nari ngenzeke wakakande wanika. Okay, om babiri basatu banabatanu mukaga musanvu munana mwenda kumi no mukulobe kuna basatu. Wow, mukulikee mukama aba omukisa tugenda basabira kibaveko kibakutukeko balu ata baganti nzina genda wa makabayi omuteke doyo om babiri basatu banabatanu mukaga ndozanga musanvu. Okay, mukama mulungi balu abaganti nze nagenda uona yo cha Bible. Ona ina mala yakati. Awakanyo bufumu. Uwe makerele chikoni yao. Aha, kulika yo. Mukama pa omukisa. Baru wabaganti nze nagenda wani. Waiga. Nagenda ku waiga. Onogubabi senti afude. Tetafudu wa yeye. Bise manyama nyobikora. Tetumanji genda maso. Abagamu. Yoyo Ssenyonga. Chikula ganti pia yogera. Tabia jusa kuwa yalinga bikora. Yafuna bufunyi moment n'agamba ha katika njogerete lya jakunziriza wabula mukwano gwe katolubwama katolubwama nayaziza omuliro ogwenjawulo eri Ssenyonga kankuwe katolubwama ono papa za Ssenyonga ino kendeza alo n'obusungu obwekisiru wewe busungu obwekisiru yakoze nayogera ku munne nga afudde ebintu wetu yakufia kati kale kati yage kwamba demulwanira bachi mubadde mulwanira bagoberezi kati yabagoberezi yabakulekede kati yafudde katulabe gobono juza emitwalo n'emitwalo gy'abantu kugamba tufune obuntu bulamu obuntu bulamu tubere nabwo tuleme kubanga dini zamwe dini yamwe yobulokole ate mugifuula etambiro yentalo musajja yafudde muleka umule awumule bulungi ate akatugwe kiba kimukwogezaako n'oyogera ebigambo ebyo byonna n'oyogera sirimu gwe Ssenyonga olimulamu nnyo naawe tolimulamu nnyo siga nti olimulamu nnyo enensi buli omu mufu buli omu client walumbe ene time tuyinza okusanga nga dawe Ssenyonga ofudde ngate nga gwe ofudde kansa wa mmiro kubanga oyogera nnyo nga kansa wa mmiro nawe yakuse so you cannot go on muntu munafu afuda tulina okurespectinga the dead tulina okurespectinga abafu bannaffe fenafena tuli bafu time sawa yokayokola yekola ki yetuwawula n'olwekyo kubanga Ssenyonga ebintu byeyogedde yigayina abantu beyina famiry gye yafa tiyagwa bugwi mu ggulu n'agwa gwe abantu gwesenga gw'oba ofudde ne bakwogerako ebyo olaba obeera bulungi olaba nga kirungi famiry yo bogirese bulungi ye munnaffe ono pasita munnaffe ye buli kaseera aba alowooleza mu kufuna bantu abagobereza abangi nga banne bw'abakuba akasa naawe olulwo lujja lujja bantu bakuba obusa naye naawe olulwo olukola ki lujja ate Ssenyonga mwagala nnyo mukwano gwange niye oba lwaki yasiruwadde mu nkola efaanana bwetyo ise I know him is a very intelligent man musajja mugezi ekimwamusiruwazza n'atandika okwogera ebintu eby'ekisiru ku munne ng'afudde kiki bapasita abalina okulekera ofutina nefutina baba bakola omulimu gwe gumu okujjako nga batugamba nti omulimu gwe bakola si gwakulyowa bantu tibalina ebigendererwa byabwe ebirala olaba
igabari batandise okuyombagana ne bugingo ne ngende wa bugingo wa bugingo is my friend mukwano gwane muga bugingo chikurumbya ne yiga chichi toddayo kumugira kulwaza uno muntu mwaite munaba nagenda mbino bya church nga mukyabere bwayisi nga mukuba ludo mwenna wali ila nga tuwamanya babwayise boys bebo babwayise boys bali wise bali bwayise fenga tuli eno mu Martin Road wa tuli ku Riverside mu kisenyi ne kuburu mweri ne wano mundeba nga tubira tubadde bavuka ba mu kibuga abayiyo bulamu mu kibuga tibuli omu nabo bona bafuka ba pastors ne fuka member wa parliament hati poti basi sisobola kufubu tukeyo ningina ni mbo ugeira bubi mbaze yoje bava kubate li uo ayagala kuda yoje ya vaa norecho mze senyonga tonsanyu siza senyonga tonpade manyi kemba den kusubira musikecho ere guango ino kuryeto ndera muno olime kumu ugeira bi bato dayo kumugamba kubi wayo gede kubi ya bikuma to dayo muno mu ugeira bigambo bibi nyo. This is the NNC tujiri yako makura. Na nebole ya gero kujuo gani le nyonyo. Ojuo gani le fukechi. Ila tujia kati obukaga boi na. Awe mukama katoda wakumeza. Na osigaza yo chimu kufa. Tuwechi aliyo bi amanyi bi ogenda kunde yoko. Na osigaza yo chimu choka kufa. Norwecho better simple. Better easy. Mabantuba better easy jori. Na fe. Na bakula baba better easy jori. Njagala nyo okusasira familia ya Higa mtabani wa Higoyo enaku jarimu nene kuruzinga mkwano goyo best friend waba detisita atawe butata wene best friend we faba kuziza kukubana nga bakulu nga tambula nabo walabu omwana obo ufa situation jobo omutademu abata agenda kudeyo kurecovering again yoyo mkulu katolu wama. Ndoza endoza pia ukana nyo kubantu fena edo liyekubo just time table ye inzo kuchukamu. Ye chukamu kubuli muntu na yeka sito manyanti wazalibwa ovukoso boli noku okuzikira baku hita kuzikira boli noku zikira mu waliwe ya imba kaimba wanja kala weba jamfa nigai nijia ya alamika ya gamo waye mitu mito kambire kere mainja zeka wano kanjira mfamu ninde chosi chijite. Na ye, katolu wa mayo gede burunji, ndoza basumba bano balikirawo kubira nga baru anagana entalo ezitagasa. Entalo ezitagasa nyo, babire nga tebazirwana. Wakati omuntu ira aba afudde. Yes, omuntu aba wadakole bibi, osobolo bio gerako nogamba bante mubikola, but I think the timing was very wrong. Eyo kubira nga omuntu tandabana kuzikibwa, nomubirawo omulirawo. Nsiyo nawe yani roze zanti, ofunye mwenti, sakuwa okufa kwe ukuli. Okufa, katonda ya kuteka uo okutula ganti no, yendanyi ni buyinza. Kobe wamanyo otia, kobe ngo ya galotwe otia, esawa eyoyo, yekaka nyabu ye muntu. Chizibu nti no, chitonde muntu, chera bida mangu. Elolu na maro kuzika wiki emubiri, gabera bida wabanga, watabanga kufa. Pozi ba family member yiba inzo kutandiko kubira nga bagamba muzeyi yandi badakola watu muzeyi yandi badakola bwati na yenga amanyi go kufa wegali iraga amanyi katonda ya gesi galiza ya galina ko control kati te wali ali nakujubire tingira mukufa kubanga kye kibonerezo ndoza fena kye tulino gabana ko ngo mwana womuntu kye kibonerezo katonda kyo ya gesi galiza kiche ya kigaba kyovula abali muno abalwaniriza edembe ly'abasibe obajjako kalabba kati omusumba katikiro yabaddeyo naye n'abakubiriza bongera okwatagana abasumba kuba buli omu tosobola kubuulira nsi yonna gwe n'obeeranga gwe kyaki yoyoyo kegenda mu buli muntu ojja kujjuza buli omu ajjuze bino bintu biringa byakuyimba mutegeka concert olunaku lwe lumu mu Uganda yonna buli omu najjuza ababe tewali ayinza kugamba abantu gundi bonna yabatutte kizibu kuba buli omu Katonda yamuwa omukisa gwe. Kankweka video kano. Ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugamba mtia mje baliko kansubire muri burundi. The final channel. Mwena ave kumide ku the final channel no movie. Zanel ogambo tia mganda wange we bali ku chikuwa we bali chikwa taganya fetu. Je tuli tubirayo amanya ne dogozi.
nga bulijjo kayonga basi nga nsinzidde wano mu kibuga kya Lusaka e Zambia. Mwebali kubeerayo, mwebali kwebereramu bonna team diaspora mwebali kubeerayo, abali e Uganda bannayi mwebali kwebereramu, mwongere okusubscribinga The Final Channel. Ya guno mwaka target yaffe ya kuweza 10,000 ya kwa The Final Channel, target yaffe ya 10,000 bannayi, mwongere obuwagizi tu subscribinge tufune 10,000. Yanele muganda nge nkubuza ko webale kubira yo webale chikuba nengeri jonjogerera mwao ya kabi mwana webale chikuba muganda wange nainga mwena babuza ko webale kubira yo chitalo nyo chitalo echa Pastor Yiga banai mukama amumuze mirembe ramle muzikisa. Bye bye. Happy Faces Give a Smile Project echa agenda maso tujja bag tujja kuba tugaba ebintu okuvaano ku Final Channel ebyenjawulo, naye tugenda kuyambako bannaffe abatalina busobozi, gamba ng'abakadde, abalema, ba single mothers, family engo girabira ddala struggling, betugenda okubanga tuyamba. Tugenda kuba tukola na NGO gye bayita Kawechipa. Kawechipa eyo mwe tugenda okuyita okugaba ku bintu ebyo. Nja kuba nkugamba nti omwezi ogujja nja kuteekawo ennamba y'essimu kw'oyinza okuyitira okunyambako okusonda bino ebintu, tulabe nga tubikola. Of course ne video mujja kuba muziraba nti kyewasonze mu butufu kyatuuse. Video mugenda kuba muziraba nga tuzikwata video ezo. Tugenda kola give back mu December. December yone genda kuba ya give back at least mu wiki emirundi nge 3 ojja kuba ofuna video ezo. Natukola give back ye. So nja kusaba onneyungeko tulabe nga kuyamba abantu. Ne nkujukiza nti nogowe naye naka video ko ngoyagalo kampeerezo gena ku Facebook The Final Channel obeera osobola okumpeereza akatambiko k'okuteeka ddakiika emu nga temuli music. Akatambi ako karikoding ng'oyogera bulungi, waliwo obutambi obumu bwe nteekayo ate bannammu ababalaba ne bayomba ne bagamba ate ono ayogera oba atya, ate ono oba yakutaali atya. Teekayo kuba take your time, topapa kakole oyogere n'obuvumu ne banno balagere nti nno mu butuufu omusajja yabadde w'amaanyi, omusajja yabadde w'amaanyi. So akatambikeko nakateeka yonga buli omu ategedde nti nno omuntu oyo w'amaanyi era alabira Final Channel mu nsi yonna. Nebaza mwenna mwenna bannaaye mwenna mbeebaza ekyensusso. Nina Charlie wange Fresh Boy okuva USA yangambye zanero nga tonkoonako. Nabagambye ngenda kuddamu okubakoonako, nali nalekeraawo bakoonako nga mwenna mbayisa wamu, naye ngenda kuddamu bakoonako. Olw'ensonga buli we nkoonako omuntu omwomu ng'oli aŋŋamba ate nze tonda bye bannaaye mwenna nsiima era ne mbasaba mwongere okumpagira ku The Final Channel, mwongere okunneesiga mawulire nja kubanga bawa ate ne channel It Is The Final Channel binde no ntekewo bako kayimba mulina njagala bawaayo katyuni kamba weyo ko katyuni kuba wano baddewo ebyokuyomba bingi kati wowulira katyuni ojja kukakana osale ku puleesa mpola mpola kankakuwe kaka.